round about tulina professor Derek ya nyumba yenu je twazo dentino tinatine tinatine yali ya yabba kumukuba cheyo ku sister we olwa lero nga bwe mulabye footage yoyo yenna mu tuchali kozola mazima nga bwe mulabye footage twasokede ku police tinatine bwe namu tute ku police mulese ku police kati ndendese nyumba musajja omukazi adimu njuye. This is the house. I'm still looking for tusanze bajigado. If you still look at the couple of but I'm looking for the way of kulaba nti no mwenya ekikomera kino okulaba nti no omukyalo ono adda mu nju ye, because this house really belongs to her. If really this house is for her, then it means that it belongs to her. When you come, you see simali omukyalo ono omakuba njogerako okonaye. I don't know whether this house really it is for that, because when you nyumba yenyini nyine je nyine nyine je tunoza anti bounda za bali bageza ko kuzimba kalina ngagana. So whatever it is, instead of making a show anti no nyumba eno edira na nyini yo, because right now when you see amchala nga bora bi mulugendo le tumulese okulaba nga you know she takes her house the way it's supposed to be. She takes her house the way it's supposed to be. Otherwise nyumba onsibe nti enyumba nsibe right now enyumba nsibe nti come here Mariam yanese nga alisibe naenze nga bwe nkugambye nti nga bwe nti tumulese ku police. We are looking for the way okulaba nti nomenye ebintu bino omukyala ayingire mu nju ye, omukyala ayingire mu nju ye whatever it is, ngenda bimenya okulaba nti omukyala ono atwala enju ye whatever it is. Nti all of this I'm going to go to the police. Enyumba ifuse ya mchana. That's why I want bakezi bona bona number yete wano. If you pan around, if you come like this, because omchalo ono mukogera agamba mu koloti ya koma pakeri e koma pakeri wali weti betambula we yasawo li mwogo wati I'm going to go to the house. I'm still looking for the papers. Walo order jebangambia ku police into bayagala jinko dane osishide taliwo egendo okumenya wano, because mbade sisola kumenya zeka, but all of a sudden ngabo olabye mchala tumulese agenda ku deliver enjoy. So tovako katsoke tugenda tuudira ko ko kulipo kuvelo mchalo ono tigundi ekoma ko roti yake ejja paka kuno mhm ejja paka kuno egenda paki yeleke ekikomera kibere kiti. So paloti wete weri So, as I told you, I brought this. Ngo tabye ntono gamba tukwomotoka haria.
Names are your seven million you come in as much as salad. Bambeo Haria Bambeo Haria, Kuanga. And I just want a gym pain. I want to buy a car, Kagan, your Kwamuka. On the final channel, Zanero, Mugaga Kakandi. Zola, Mazima, Tukiriza, Mukiriza, Mukiriza, and Mirmujapa, Emily Mujajo, and then song game. Emily Muaman, Esther Kakanda, you mean it, Demo, Agada. Kazi chidamu urude ngori wa manga kazi o kiranje o kaga kunda ndoka mukuru kakanda ebere nonga wojirabye kwake defu nane obera ku police walabye endwala ganya je bade batwala ganyamu nga wakitegeza waliwe chigenda maso choli no kuzulira mazima ko yimiride mu camera wan kakasa abantu ku final chan nge nyumba nyumba ya muchala nyumba yo ya muchala tena right now muchala yeto tumulese tajja kubawo nyumba tujimu wadde eraze kesa ze one muwe nyumba nyumba iye totia nyumba iye kujite wanji bugana wange I was a little bit of a Sorry, wait, I'm not going to Bamuguze guzem umuzeye kanyamo koko bamuguze mu bamuguze take twanchi chimukoteje bati mazeo kati asula musanja aliyao so kati tumuzira kumwe kuwa nkuwe to nnye tugamze na mala kulaga amazima gali nti wensula so kati kati project ikwaga tumuzimbira ne bali umwe mwe afine wasula okay bija chikwa sana program tuchal program zula mazima those are the people who, no that's why I told you that in this one amauli different one amauli de ngala di at least okupublishing okulaga nga nkwate nyumba eno nga njiwa nanyiniyo ene nyumba eno kudirwa lero nanyiniyo as it is kaso kenjogereko no muchala na emwe nyinyi nyinyi mbule chichi cha feeling right now tova ko kapuzi I'm going to go to the house. Okumutegera mutegedde amaze funa kuno kuzibune na mutowe ngabwe tulwanirire ebintu bya abifune okitegera gworoza kuye ne Maria mwani mutufu because twinzo okubanga tukosa side emwe ntufu ngate nchamu je tulwanirira gwe kugwo kusinzira kugworoza kubombia ne mutufu kali nzira kuba ba Luganda na ye bogendo okuzula amazima na yunakati jineto oloddo kuba bintu byabwe ono mchala mtofu. Ono mtofu. Wetuwa deku polisi. Omchala ono bagamba, walwe misango jensanze yo. Nga bamu wabile, rani bagamba bamu tera bondi. Olowoza. Emisango jo yajiza. Misango anzo kwa. Obola babu talibu enkanya wakati wa polisi. Misango anzo kwa nga yajiza. Nenga yajiza lwa pain jaina. Mutima gwe. Kubanga ne wobeera gwe nga ndi Muganda wo ne mbaako enkosa gye kkosezza ate nga bigozi olina byonnyamba bwabaawo ekintu kye ndaba nga nnyinza okiwumulizaako obusungu nsobola okukikola so omusango guyinza okubanga nga weeguli naye ate omusango tegujjawo kubanja bwabaabanja abantu abo babadde basula bombi mu nnyumba era mu nyumba eri omukyala naye ate gyakira yiminga nti nonettaka kwetudde zava mu bbaala ebbaala ye
Eyoyo nabwe nabiwulide. Bo wabiwulide, mutobi inako. Bo mga defense, owechalo. Ndozo mtu wabasimo msingi wababa bazimba, ainako chakolachi, ainako amaze, ainako gochoma nyako kuchitungu echo. Mwolo za kubombia msingi gwari kwani. Msingi? Okusinzira ebintu bino nga bwe mbirabye sijja kulimba ebintu bino bitandise okunkwatako ndoza yali Saturday ekiro inatandika kutegera ebintu byabwe oyo mukyala nawulira abantu balina oluyombo ne nzijja nze namukakanya era ne mutwala gye yasula naye before ebintu byabwe mbadde sikolaki sibimanyi nabitegerako olwo era n'omusingi gw'ennyumba sijja kugamba nti oba yagukola naye ku byenzizza empulira okuva ku Saturday paka nilirubi rubye mbadde muko kakatono we tubadde mu meeting mbinda zenga mukyala abanja kitufu abanja mukyala abanja kubanga walune ebi n'obujulizi obulaga nti abanja walune obujulizi obulaga nti abanja nga fetu tunayingira mu kulaba nga tutaasa omukyala oyo mwenga ab'ekyalo kubanga mukakasa nti n'oyo mukyala bintu bibye mubadde mukoze ekyo okumutaasa okulaba nti no anunula ebi at least ekitono ennyo sister we kyaba mudizaako kati nganze okuyamba omuntu nkisobola naye ate nze kasi kisobola era nze bwe namuyambako olwo ekiro namusaba ku makya tukeere tule mu nsonga ze tulabe nannyonnyola nagamba yagenze kewa chairman n'abako byamugamba naye ndowooza chairman nti yamufuna bulungi ayina ensonga ziyamugamba naye obona omukyala chairman nti yamufuna bulungi so kati ate ngenda okuddamu okuwulira ate agenze Kampala ese bannamawulire nenga obuyambi bunsi bwandibaddewo era ensonga lwaki mbadde ntambula naye kituufu nyo era nkulabye ne ku poliisi wetalo ddeeno ddeeno kyengenda okwebaza niwebale kubeera mukulembeze mutuufu ekibuuzo kyange kyenjagala okusembyayo nti gwe defense w'ekyalo kino omukyalo oyo bw'abanga akyasobola okubeera kumpi oba ng'asula mu nju emu ne sista we ngaffe bwe tusazaawo oba bwe tugamba no ye talina wakubeera agira abeera wa olowooza kisoboka ekyasoboka sikiwagira tokiwagira lwaki kuba kati oyedde waliwo obutakkaanya kati omukyalo oyo mumutesetekedde kubeera wa omukyalo oyo kati essaawa eno nze yannyonnyodde n'aŋŋamba yafunyeyo omuzira kisa n'abaako wa muzizika musandiko bwe kyabadde abeerawoko naye simanyi bwe binaagenda mu maaso oba pulaani egenda kubeera etya waagenda okubeera kyoba olaba nti mu kamera gye nabaddemu okusooka okusajjo nasabye obuyambi nembaga wabayo muzira kisa naasobola otuyamba atuyambe ku lw'omukyala era ensonga lwaki abantu bankubidde amasimu ne baŋŋamba nje so kakati gwe kigambo wali ofunyeko obudde obwogerako ne Mariam n'ogamba no gwe okusinze okuva ku Saturday paka nakati because Mariam mutuuzeewo gwe defense bwe kibeerawo gwe gwasooka okubeera esimu n'agamba defense bamenya oluggi lwange wali okeddeko ku makya n'ogenda n'oyogera naye n'ogamba gwe mutuuze wange kino na kino na kino lwaki tetukola bwe tuti okuva ku Saturday paka olwaleero okuba ku Saturday mbadde simufunanga okujjako nagezaako okwagala omu meetinga ku Sunday omukyalo oyo yajja okumenyaamenya muwogo oyo leero omusango gwe bamuvunaana naye teyasobola ndowooza kutuuliza abaaliwo era bwe twatuukawo nga bwagaanye okwogera naffe olwaleero tetumubuuza madamu Mariam ki ekituuseewo natugamba ensonga mpanvu nalinnya ennyonyi ye neemwongerayo nnyonyi ki boda boda avuga boda ayina omusajja wamuvuga talina motoka avuga boda atambula ku boda nnaku zino naye ng'alina emmotoka ye gy'atera okuja nnaku zino olowooza lwaki atambula ku boda yaggwamu simanyi ate gwe abatuuze bo olina okuba ng'obamanyi gwe olowooza Mariam yatuuka nnyo okutambula ku boda bw'atyo yaggwamu nnyo nyinza okugamba nti yaggwamu naye ng'ate oluusi si kituufu gwe olowooza otutte ebbanga ki ng'omulaba ng'atambula ku boda ndowooza kyakutwala kati omwezi nga bano Okay. Okay, program zula mazima no kana ya zula mazima express. Katulabe, tuangira kutanya songa nga wetu kwa saganya barabara kabana ngamba. Ndio wakakanda the and boga boga the guy that chama mode about to chama mtasa kwa this respect as we always do. We are the best. So tutaangira tulabe. Abatula abarabi
ni story yange ndeba sindikideko umusaje ari UK sija mugera manya na sindika SB4 sente ndeko wembera nokuria nokora ki aha then abarara abachara balinga batano bona bade bampunide ki aho kubera ko bampe ko zirumu rumu oba uwa oba kimbere koko ngabwefu no bwenkanya mbeba zanyo banange impozi beba boka tu melody ayingira nyo musonga ne buli wamba melody ayingira musonga zino za tamanyi melody omuyimbi buli ajye na mukubire si ochuuri simanyi cyanjaga za te melody melody omumanyi melody mumanyi idive iteka iruzira nari murabayimba nga nkoreye wa muzeyi Gerard era muzeyi Gerard ekiwe gunde iruzira atumanyi burungi yatukuza naye kariko tugahizo gamatiye muntu omukuru asobora tukora ki okututuza naye mari atasana namukubira simu Kati kati melody ya controlling. Kati melody mukuru melody nesonywa. Tetuzalibwa nawe nze sikumanyicho manyi Mariamu neto nyingirira musonga zange. Echo kujja wanonombuza ko kubana gambanga Mariamu njagala nyo mwana oyo aina kaimba kyasoko yimba. Kansa nyusanya nache mbijukiramu oshitegera. Kati wagende Tanzania nze samanyi. Najana bajja babiri Melody yali amuwadde motoka maybe ya black ya koloba kolono balisi ne bajja nampita nalina mulumu omunyebase nagamba asa mwana wange asa nigendo itani mamao ajalabe nasoka nakuganira ne mara ne ningiza mudirisa ndabo omuntu simutegeera ne nfuruma ne mubuza kunaga Melody wo mulese ne kwata Melody mungalo ne mubuzako ne mugate mugenda kulya mere twade twafumbi Melody teyalya nagenda Nebuli sawa andera ku bampa. Kati buli atuke na mugamba nkulenge. Melody melody melody. Nkusabye vuga kigali cho fetureketo manje tuva. Oturabye bukuru Maria mu murabye bukuru. Mukuyimba kwa mwe. Sagara wesibe ku. Omchalo no gola bono ngaba tukugambye no Mariam atero akola ki amutero musindikira ebintu ebyokola ngaba zinondoze ebyokola bininye mama chichi ojja kutofayo simanyi kutofayo ojja kubera bulungi ebyo ngaba omanyi tino ngaba wagambye no Mariam buli wageza ko okwogera Mariam amusindikira ebyokola amusindikira majini amusindikira kutofayo mpana ojja kubera bulungi ne gundi soko kakana ojja kumaze soko kakani soko jeko maskitoti ya ebibe na bila so bino vya tuite bintu vya malogo abamu mubu sabu se bintu vya malogo na bintu vya malogo bitufu by the way bintu vya malogo bitufu amalusu gala kilo muntu nafa amalusu gata abantu bulijjo matatu machimanya echo amalusu gata abantu uli lo chakati mtima ndawa kukubanya uli lo chakati sorry okay Kakala mwane. Maliliza mwane. Okay. Kakala program zula. Mazima kwa nafutani ya fea zula. Mazima express. Wetu chobo tunilo nako uwaleo. Nako kukambi ino mjaga leo. Kulabo mchalo ono. Bade nga kongela na hewa. Nona inge vintu. Kambo badavye bade vimu kute katindoza. Kakanyi muko. Tugenda kungenda. Nganze kwenye nama gange. Aba tubangi nyo. Mama. Aba tubangi nyo. Na sawze na kulaba ku program ya SB4. Nga comments izo na zigamba. Singa no nyo umaru kakande. Singa no nyo za umaru kakande. Andi confused. Oli confused. Wali bodo mabande wali. Ebintu ebande bikukutwa bado uliro. Smile and go chizen chinkwata wanonga mfuda sicha sakuzda munda insala ne chin kakanse seme. Smile. Okay, chenje ko lusoko kuboza. Amanya bongwani. Kirungi swabula. Ani? Kirungi swabula. Kirungi swabula. Mari ya mwami toja. Muto wange dala. Ya kundako muli bana wanga. Tuwa alibana, abalienzi nebafa. First born yafa. Mawe last born, then atudako azira kunze na ye nafa. Abazadde mama yafa twa muzika kitwe. Mutake litali na lyaffe. Bali tunda dda. Muzayi sorry. Program. Tafe ya tule ta natsura. Natsure kabu ya ndanga tulibana ne mama wafe. Mama angata ina buyambi bona simanje bari bavaje barabaganira. Natwe ta natsura na agenda. Tata tumudanga muuliza. Tadanga yo. Tumanyo ba mulamu oba mufu. Simanyo oba mufu. Kakati, tata kamuda mu kuuliza paka na kati.
Mchara na yeye afaka kuyanda okudwaliro kati awe nakwatagana ne Maria mbamuleta mulwadde kambuze Maria mtamuzaliwa naye tuzaliwa naye nze mukuruwe kati mwakwatagana naye kati mama yali achaliwo tulika kuyanda je batusula kati narwala jaja wafe namuleta nga musitudde bwati era waliyo musajja Friday yali akola ne anti doctor yo mchara yali doctor kabuyanda Friday jali asoko obujulizi bwenjogera kati na babulire kitufu Maria mbamuleta mulwadde ngabo manye ebyedde ebyekyalo envunza zimmazeewo ebigere za mwenyini nze na mutundula envuza Maria munegana nemukama kyokubuliriza mukama kyokusasula mukama kyokusasula Namulongoza Maria mne tubera fenawo lwakuba nali nkobe n'omukazi ngamba sijja kusasula sente berawo ng'omwana wange anti Lydia yafa yali walukunjiri eyo luhiti nina babantu be bonna bafa waliwo babaliri simanyi kati ati yeye naku yange n'oyo muganda wange mukama bwe yamusuulako akasubi n'afuna yatusuula yatusuula Maria mumukama Maria mumukama gara mazima gende kabuhe ebwe nabasiriko ujafuna mazima gende kabuyanda ujafuna mazima sina chasoa kuogera kirada kube na kuyafe mbi kakati mwakulira moyo omukazi oyo omukazi naye yafa mama oyo mchara yafadda sawa zina tamaina we muhitati no wano wafe gara makaka fetu ina era nokunzwa obusente banga badanga mbana gula wano we wafe wabajyo tuzika zengeri je kuza sina buzibu naye nemanya urusi yakula ujulia nema bo yatunde bara maybe yazimba eza naye nagendo chimanya nga yagula mwetake esente za zimba simaje yazija ubide na yena kuyafe kakati nzenguza okutoka ku masino okumuwa sente waliyo liwa mbade Saudi Arabia bado mazungu ogwasoka nali Malaysia ne mali miaka ena kukomawo nankole ebyo ne mwesonyiwa kati we nali ngendo linya ngenda Saudi Arabia nankubire simu nali na Christmas nga tuyingira 2 mu 2 omukyala gwe yakubira nazara wange wabuli kimu bakimanya buli wamu n'omwana brother wange bamuzika Brother yafa. Yafa. Na naye brother Mariam. Ba muzika kabohe we nazara abana. Twaje tuina wa muzika. Ba jirazika mukodomi wa muzika kubuko. Yes. Ba muzika kubuka tugendola benta naye jeri. Sawezo Mariam nga tayina uko kasente kasobola gamba ntino ba katugule ebijja because baina tani yaina ka erinya nasobola okugamba n'otuguleko wano ebijja babere nga batuziika yaina ne Maria akwagala ali munnaku bw'aba ayina toli muganda wo bw'aba mumaziga lwofuuka maama ne kuki yabadde ampita maama kukyeyo ng'omuweereza Saudi anga maama maama kati amanya ako ge wampita ng'ompita maama mukama alaba gwe konkaage kambonaabone Mukwano kyenjagala kyalo okubuuza. Mariam bwe bw'omala okuva ku kyeyo n'odda. Bw'asooka wagambye wasooka okujja ng'ovudde Malaysia. N'ojja sente yaziri ovudde Malaysia oba ovudde Saudi. Ng'ovudde Malaysia. Ng'ovudde Malaysia. Bwe kumwesonyiwa
Niye bara jemba nyumiriza ako. Ntoda nze bara e bara ya jetyo kubira. Eri chileka namusanga nayo. Nebe nali Malaysia abanda bonawe Malaysia abachimbanyi. Yatusinkiranga video e bara mujya kunywera wanonga muze bichi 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 bwe bityo. Nali njimanyi. Kati olwatuka. Nezija nazija ku airport yanzija na pane chimuli. Ne tutukeka. Naga na tubera wiki munga ne buli sente ekola. Yange. Nali nagula dakata kishaka miliyoni mukaga. Nako natuka no katunda. Neze nesteka mbale yo. Nga nyine daleta kali nagula wa ena mugongo. Nali gula naye. Yakulanga wano ne ngula wasi. Akati munnange. Bwe yatuuse sente za tulema okukwataganya renti ze nsasule waka buli kimunze kubala nze nsasula nyina abaana. Bamaze banga tebanda babali awo walanga yali agenda mu senior siri okiwulidde school fees buli kimu nka bumanyi ovunanyizibwa Maria bwayagala okunywa omwenga gya nanywa takusasule bakasitoma be nasangawo nalwo olutalo kunsasula nga bwe banywa amalo amabanja nyina okusuubula enkya mbangenda wa mu banka kukimayo sente wezo sente zange bwe zafiira mu nyumba omugongo ya Maria mu ebbaala y'ekireka deni twatula ne tutensa nama Brad nfunirayo emiliyoni nnya oba esatu oba omukaaga nfuna ensi endala gye ngenda bakyalina oba sayirandi kuba nsiba enviiri era abaana be Malaysia bamanyi anti saluuni nabe sayirandi bamanyi ne China gye bali bamanyi nsiba enviiri teri nviiri zinema munnange n'agamba siina sente naye tukole eki tutunde ebbaala ebbaala yo nefifa omukyalo oyo yali awo ekibuye yayinawo ebbaala ye yajja n'amugamba ono muganda wange eno ebbaala nagimuwa ateekemu sente nagimukwasa okiwulidde Fifi n'agamba ze wano si wagulawo wafunda Fifi Fifi takwimu ono Fifi wagundi Fifi owebbaala Fifi ono mukyalo ono munyamunyamu mukiga yamumanyi era ne bwe nafuna ebizumali ya mugango byasudde mu ddwaliro Fifi nagendawo ne munyumiza naga Mariam yali badde nesa nakuwa sente n'ogenda kusherera vuvoolo Mariam wetwayawukana paka tuyingira bbiri abiri yatunda ebbaala bwe najja ku makya abaana yajja n'abagobawo n'asibawo n'abagamba ngenda kumubba n'abagoba abakozi enkeera n'enkeera nezijja kuba nali ngenzaawo ekibuye ng'embeera ewaka egaanye tetulina mmere mu bbaala temukyali sente ze tujjamu okitegeera nengenda ekibuye awo kati bwe yamanya ngenze yavuga motoka ye najja n'agoba abaana bankubira essimu neŋŋuma neŋŋamba kansoke sijja kugendayo kiro nagenda kumakya nasangayo Hussein maneja we ojuku buli kimu akimanyi era ne mukusooka yangamba mati mawe swabula toteeka sente muki mu bbaala eno muganda wo mumanyi toteekamu sente naye nga ye bwakozesa ebintu byate sikati sidi n'olwo ebiseera yaleeta omusajja w'amayembe n'amuyingiza mu nyumba amayembe namuyingiza omusajja mbwe alina amayembe nze bwe yaŋŋamba ono ali eyo gundi oba yamugyeko gw'amayembe yamugyeyo ng'ogenda bayitewo bati bannange batera kwogerayo nnyo ng'ogenda oba owa hai yarabbi owa mpozi mutambo sikola omwege bava basezere wakapaatanda wakola ukaferewa ne kube ligende ejinja Je suis venu à la maison. Bwe natuuka bwenti n'angamba waliwo omuntu asobola otuyamba tuyina ebyo ewaffe ebitusumbuwa ku mutima nenebuuza ojjukidde kati nga nzize lwaki gwe bwabanga mubyalibyewa mu lwaki kamugamba nange nina okubeerako anti wulira yangamba tugenda ffenna owoyo omusajja bwe bwakera yavuga motoka ye yagenda nalaba nkeera kungamba nvuddeyo olwaddako olunaku ng'omusajja azze mu nyumba mu kisenge kye gye yamusiije beesibira n'omusajja bali babiri n'omwana wange yaliwo omulenzi nga tudde P7 ne bamuleeta sookwogera
Uyu musajja bwe bamalabe bakola ne tugenda ku bbaala. Nawo namuteeka omusajja ne yeerawo n'ebbaala n'akola ki buli kimusamanya bye yateekamu. Era ogwaddako mulundi ng'awoza wano batuloga. Wano tulina okuvaawo. Manya kikumba asala magezi ga kutunda kunzulukako. Nesonyiwa Mariam bwate muntu wa bintu ntu bwebityo. Kati njagala okubuuza. Sente bwabanga yakubba omulundi ogwasooka ng'ogenda Malaysia. Omulundi ogwaddako guno ng'ova e Saudi ate yakubba atya? Anti yamfeerera kwene nyumba. Lwaki waddamu n'omukkiriza n'omukkiririzaamu ng'ate yali akufeza omulundi ogusooka? Yansaba amannya gange ansabire. Bakusabire? Ansabire. Nga Mariam yasaba pasta? Yansaba nze amannya gange agateekawo mu bintu byasabe. Mu bibbo? Kumba asaba kunsiranya kunsibira Saudi. Lwaki aba akusaba amannya ate nga oli sista we ng'amannya ga agamanyi? Lwaki teyakwanze nagamukweka amalala agabadde tagamanyi. Leka naawe. Okujjako nga waliwo ekintu nawe ky'otatugamba mazima. Sista wo abeera atya nga tamanyi mannya go gonna ate nga sista wo mutuufu? Gwe wandimubuuza n'olaba sinali sigamugambanga. Amannya ga matuufu nga tagamanyi sista wo? Amannyi gali ge batuyita eka. Namu, namu kasa, nzenda karanzi. Ante muli banyankole, tamuli banyankole? Tuli banyankole. Kati mbeera mutya banamu kasa? Anta wali tabu, tata waffe yaleeta ebizibu ebyo byonna. Kati ffe kukyalo twagenda bali badooza batuyita oba banyarwanda oba kibiwanvu mukwano ogumala. Kakati mbuuza, amannya ge yateeka mu kibbo ge gaakusiruwaza? Maybe. Bwe teyayogeranga nga kikolebwa bukolebwa. Kuba negayiridde nnyo mu ejoyiningeko ku bintu bye nagaana. Nagaana. Omweje ni kubintu ki byotegeeza ebintu bi? Ebyo byayina byafukamirira n'asaba byayogera nabyo bye sitamanyi. Mukama asonyiwe. Siswaza Mariamu. Sikola ki? Naye. Musaba ave mu bintu ebyo. Adde eri Katonda. Bintu kika kigwe byotegeeza nti ebintu ebyo? Ngamba ayina byayogera nabyo eyo mbamanyi. Simanyi sirabangako bantu byayogera nabo. Bele chasinga okunyiza. Yali yagamba bonamugambe nakuzo mwezi. Kuminanyanga mulimbo mwana angajja. Naga ngenda gule mbuzi. Bwana atuka Amina tugule mbuzi. Tusale tutule tufumbe ekijjulo. Nja kutuja kufuna ejembe lyente. Tuiwe mu musayi. Mariam yani. Mariam changamba. Ne mugambe jembo ina mayembe. Nagamba nedda. Tuba tulina okuwa abalungi abayita balungi. Tulina okuwa abalungi bakole ki? Mbu bakole batya simanyi. Buna wamukiririzaamu? Nagaana. Anti ky'ova nali nkweka omwana wange lwajjira. Tuba namanya jja mutuusaako ekizibu. Gwe lwaki wakkiriza bw'obanga bwekityo bwe kiri? Lwaki wakkiriza omwana wo okubeera naye wamukweka omwana tabadde ne Mariam? Ng'amba ono ali ebweru. Ali ebweru ali mu nsi ki? Saudi. Naye ali Saudi. Okay, nze kambuze, mama njagala kubuuza. Ebyo byonna byonna bukyanga bibeerawo. Bwe wakomawo okuva e Saudi, ki ekyaddirira? E Saudi, Saudi, ki ekyaddirira? Bwe nva e Saudi, natuukira Kibuye, ne nsula awo, ne mukubira ekiro essimu. Kuba nnyina omukwano gwange nnyo bamuyita Lilian. Ne mukubira essimu Mariam yali tamanyi. Kuba yakomerera bamugambye ndi mukomera. Ebyo byonna bihappeninga. Ekamera nga bakusibidde ki? Anti nakyakana ne mukama wange olwe sente zino omwana manja mukama wange akola kino kwegamba ne tukyankana ne twevuma kate twekube bawalabu obamanyi ne bankwata ne bantwala ne bansiba essimu baagisigaza eriko obujulizi obwali businga nga maze omuwa essimu bankutte mawe esente nkyakanye ne bosi wange uyo mukomera ntuuse mukubidde essimu andeesa ntaddaawo. Tewaita banga abana bali bamanja million 5 bansibisiza. Bakusaba mukomeraki? Wane mebundi. Na tete. Era ne bondi. Bondi yange eriyo muzira ya 23. Simanyi bana asiba. Sina sente subiyo nali bade kuzine sente. But wamuwa sente meka izo kugulira poloti. Million 7 n'ekitundu kusiba ko ku nyumba. Okay. Agende mu banka yewole sente ateke ekyapa kye asasule wano. Tusigale nga tusasula looni. Ati blood lino ly'ettaka litandikira wano onaaba niibbawo. Kati nze nzuuli wali wansi wandeeba ate ne leero gaaha omwomu hali ebicyoli linyejjera n'ataana ali 10 ate enju ni yeegi nikwe kusheeti hanzeyo.
ni kweli eti eji ni ofisi yako, ni kwe karikati eji ni ofisi yako, ni kweli eti dene kanta humunda ndebe shenje birimo so nata nari chikumi ni kweli so kanta humunda ndebe shenje bijirimo wandi agade muganda wa musibisa obana yo kusibisa nzimbura mbanga singa nari njagala musibisa tena ndisokeddeko neye yandaze yayagala kunsibisa omuntu omutufu omuntu ategeera ofunye obuzibu nechi ne muno aduse mu nyumba akuvire temrwana tomanyi jasuze wadokuba akasimu teyasobora Mariam teyakukubira teyakuba kumanyo bansuze wo bandiwa era nokujjawo bona busungu bumalira olwo yandabako nalinya boda nakora cha nagenda obado mazebanga chingo sola ne Mariam munjo mu jabiri yabiri murumu twatuka wanabiri musatu kati webanga yo namba de sura wano oku wike wedde olwokutaano lweziya chankalana ona chankalanira ki omuntu amperekedde antuse wakati ayagalawo bantu andi muntu kyali musajja mukazi yali muvubuka awo wawishaka nali mulyesa akolaawo amperekedde agala wange toleta bantu nambuzaani ne mugamba boyo wishaka tomumanyi nanga tombulira bishaka nze sibamanyi sagala kumanya toleta wabantu mugende kushara umbuze nze wano mazira mwezi gumu naye abantu bonna bammanyi bogera nange naye omuntu ayini anagamba oyowoyo tolinyayo oloza ba tategera kyayoge business zo isinga yabadde azirwaninga sima business gye nali ntose ate ebbala yali yewe yamfere yagitunda nadduka nze kyenjagala okubuuza mukwano nga Mariam ngatonatandika kubeera na Mariam gwe twali mufumbo nali mufumbe kabwo no value. E twali tubera yo fenna. Ne Mariam. Era yakole mize je sagenda kogera wano. Mize ki? Nedda. Ekyo kanje sigalize. Ne twaukana n'omusajja. Ne nkuza abaana bange. Naye nga baliwo obalina ekika kyabwe. Kisagala te kiyingire mu ki? Mu bino. Naye nze nga maama. Sina baana bange obasanga. Sina nti oba nyina wano. N'ettaka lyegundi lye nkugambye. Na mugongo bwe yamala okunzirukako nangoba nze nasibira mu ddwaliro we bwe najja kumakya tetwatuuka tuyomba tewaliwo okuteesa nangamba mbwakweva wano tolina kyoyinawo Mariam nga biva mu kamwa ke tubasanze ku poliisi mumaliriza bondyanewe kati kyekibaddewo kati baali yampaabira nti olw'okumenya malisha z'okusaawa biri ebintu kati ne omukyala madamu wa poliisi nankubira essimu ba SBT basemba wano nangamba kumawo Mariam aze bamukubira gye n'agaana waliwo abamawulire kati n'atuwa olunaku lwe lwaleero era lwe ŋŋenzeewo nga batutuuzaganya tutabagane Mariam agambe kanoonye sente z'omukazi nkole ki azeewakana omubajja sente mmeka miliyoni 7.5 si sente nyingi naye kunze nyingi naye oloza yazirina gwolowooza yaayina sente anti kye ŋŋambira ziina twagende egundi e Tanzania ne bazimuwa Tanzania mwali muge waliwo ekintu kya Tanzania bwenabadde njogera yagambye waliwo omuntu te Tanzania kumusawo mwali mugenze Tanzania kola ki aye yali agenze kunoona sente ki yaŋŋamba agenda tunda mbuzi mbuzi ki embuzi ze sizimanyi ze yali agamba mbuzi ki ze yali ategeeze Tanzania Mariam alondera mbuzi e Tanzania anti sitamanyi twava wano babiri ne sente zatupakira natunda simu gye nali mpadde omwana wange 18 ne tutuuka e Tanzania ne bandekawo ku nsalo ne ng'oyingidde mu ki ye nayeyongerayo oba bukobo oba wa yamala ennaku bbiri najja ng'alina miliyoni 4 eze Tanzania netugenda nituziwanisanze naye nga nsuubira agenda zikwata zikole ki azimpe eiza agambe akawunti y'omwana eriwa tuteekeko sente zinasigale nga gwommanja kubanze nali awo nsigala mubanja omwana bwe yamusindikira amusindikira miliyoni 6.10 nenyongerako obukaddo bubiri wavaamu 9 anti yagamba omwesibako
Kakati tugenda ku DNA. Ah nzembuza. Ngoje ngoje kwa DNA. Chokubera sister wese chikuru. Nze chenje ngalo kubuza. Ngoje ko ka video. Ah kalagano Pauline Mariam. Ochegera. Ngoje ko ka video yako. Che kirala choyina. Ekirago kaka kuntino wa muwa sente hizo. Ni Mel City je twasindikira ko receipt. Je yasindikira ko sente umwana. Ni na risigundi message ya kusimu. Je namusindikira keze sente obukado. Nasoka kusindika milioni emu. Nafunamu mitwaro chenda. Dene nkera nenziramu nensindika milioni. Nesente zugwa mwafu ne milioni. Ereze sente zama zaremera yo mu banka. Ne bagamba zija kuvayo 24 hours nga zimaze okuyita. Era bwe yaddayo yazifuna. Neyo nayo njiina. Na kuvido msaje Saudi atisindikira sente na jinsindikira. Chenja gala kubuza mkwano. Maria msazi notakola. Aba imbi baba siba. Goloza singa abadde akola. Yandi badde takusasula loza. Taganya kusasula songa takola. Echo mbadde nkimanyi nga nyina obugumikiriza kyova nagumikiriza. Ne sente nazirabako. Okay. Yaziteka ku akawunti ye ne gundi. Receipt ze eza bank. Nazikuba ekifaananyi nzina. Nga ndaba nti sente azitaddewa. Kwa akaunti yeta zimpadi. Maria mtaina msajia. Omusonyi, no kumusonyi. Maria mtaina msajia. Sobola kuimia mbako wa nodukira kumulamu. Because msajia wa Maria haino kubanga mumanyi. Nodukira yiri mulamu na mugama mulamu. Embere nge nemede kwa weti. Na yewe Maria mgamba bao. Maria mtaina msajia. Omusajia kwe mani yoye ya muduka po. Ani? Ivan Mutanga mbwa sambo mpira. Neze sente ugendo kufabu ya zitio. Yari msajoyo. Zafa zitio. Ezo zetuwa msindikira. Maybe ya ndiwade ya singa ko. Eza nga agenda mbanka na akorachi. Na jayo sente na asasula. Na ewe tuwazi muwera lwa agende guru. Ewa sari msare. Ewa mzei sari msare. Neba agenda katifena tukwe kate. Mugambo tuse wa sento zijeyo sento banki nzevi. Chine mga itene tata wabana. Ajabe elewo. Nwabana bangi. Ochuhulide. Muna yangamba nze linda konfune sente mubanka. Deni mba unjaba itasaga baita katikunzi imbirida. Buatu weyachogela. Okay. Nensirika nensirika nemivako. Bolo woza. Ongambi ya tunu sentezo zafa, oluo msajia. Yewe ya nyumiza. Yazuku watanazu wa msajia, sishitake, yazuku watanabu. Antu yali ya nyumiza, sente bazi kuzisa. Ngabagenda guru. Nechila lako kwa shedo kwa labi kunyumba ye. Iye, nga kunyumba kwa kanabu. Loza ya kongela ko, kupaya ngamba, ndimu kongela ko ka shedi, ababanka bajewa la venti ya nyumbe inavariyo. Uchitegi ya waso otu wasi, sente zetu etaga. Mariam, enyumbe yali ya agara jisinga businze, oba yali ya agara jitunda. Yali ya agara jisinga, fetisigarenga tusasurachi. Loni. Loni. Mariam, tindatine, muimbi wenseno, mkusabia chintushimu. Kwata miyoza angi msavne chitundu. Ozimpe tuwa uli. Siri kunonya, todanga yono nonya angabo wanonya. Singa vayo msajia, na agamba ye, ayagala tusasurida Mariam, sente izo. Omoleke, ochikirizo. Chenja gara choka. Oja sika lango laba Maria mga sista wabu ojia kubwa. Tocha ya gara kube abedenga sista wabu. Mba sisobola. Buwa achinga te sista wabu. Sisa kudamu ingiza mbura mbuange. Sisobola. Sisobola. Echocho mkama ansonyi uwe. Obera kao newejusa no gamba kale singa mama wali. Yani badea tugata fendi. Of course. Singa mama wali. Nebite vyani badebiti. Obata hata wali ya inayo ya tuleka. Tietuwa nivonya avonyi. Mwafe tukuze tuvona avona. Setuwa suranga kubigundi vina weba kubambijanjalo. Ebi kute viwewe. Tuwebi kamukeka guwamu guwe gundi vile. Nemi Mariam. Mama wafenga wembanyo yode mkazi ya limu nakuta ina chaina. Ngabi abukane tuwebi kanga blankete muturabo kula netumiuka kubanze nafana na tata wangi. Tata wangi ya limu yerunga mumpi. Shuri. Chibuzo chiri nti Mariam ya imbi lezuze ni njimbe zamu wa sente. Nogamba nabana wa mwewali. Taya kutu. Temuafu na msente, temu ina chemu wakola. Anti ya zimbe kabo he, nenge wete tuli nyayo. Eda nukungobe kabo he, yangoba ndirubuto royo mwana limu kariyonso. Nga njuri do kuzara, wainaba ntubebate, abewe roba msingira che? Abe mwana. Oruganda. Kambuza abewe ro, chicho watakeza abewe. Mikwano je. Aba imbi. No, siba imbi. Abeli abewe ro outside the country. No, no, no. Abantu abewe ro. Abali outside, abatari faba family. Aha, msingira fe. Era yabaye bango babugobi. Nenkwate kubone nkora ki? Nengende wanazara wange.
Jenazari romana wangoyo. Melody abiyingira mwati. Ha, Melody. Melody wayingira. Nange njagadde okubuuza. Melody no kuvaluri. Bwe nabade nzija wano, Melody nakitegera because nagambye iko jjo kushone ngamba no ngenda kujeno. Melody nankubira ne simu. Nangamba togeza no linyo. Melody. Maybe mukazi we. Msabonziriremu. Maybe mukazi we. Chicho tegeza mukazi we. Kuba Melody tumuina ko mulandira. Mumanyeri nga imba mdivate. Nesimanyi wachi yesiba kukunsonga zangi. A defending goli, akwate milioni zangi msambwa zimpe. Melody mpesente zangu, laboga na damo kogea ne maria muo. Mpesente zangi, Melody. Mwamuwa imba damu inevika, muina we mutula, muina mayumba. Zabana range babo na abona nsura wabwebo. To damu kunyingirira gwe. Njagala soka kubuza. Waluwa abantu abagenze yo, mkuba cheyo. Abali ya abali mkukube cheyo, abali mchi. Programu ena elevi kwa njaba mkuba cheyo. Uine mikuano joje njaba, abali Malaysia, South Arabia, ama kumanyi. Chichi, because eno program nao chimanyi mtune elevi kwa njaba achi? Yes, so yamba njaba mtu. Kulo kuuza. Chichi, mba mkuba cheyo, so wala baga amba, china dana kusete za we. Ne, nganda. Kansoka abana be Saudi. Bakwano. Mumanyi che tuitamu mumanyi wetu sura mbu blanket ku cement ku tairozi abamba ine byumbe birungi nga bibala bilira no muntu no tukana okwegulira emmere no sulira mugati no sibira mugati no kwata ku tai nga tokusobola so ngamba abana bali kubyeyo sente ya mwebere wano Owo ina mama omwesiga kiri joli nebano mikwano nganda basuiti basaba mwigende sereze abana bali e Malaysia mbatumide konze ansaluni wamwe munsabire nve mukubona abona kuno nze nsize nakagenda mu ebumani wagana nagenda na imara emyezi ebiye lwaki wagana nayisi koranga ku mchiyumba ndi manyiride kubera bulungi eri nyina ha ogundi kondo yange nyina ko Lumu mwesibira saluni bichi ngenda umani mbiyumba chali kakati njagala kubuza singa tinatina kera kumacha natugamba nino banage musonyi we eri nyumba agisigaze wana akuwa wana no okiriza eri sigenda yo namba 1 abisa vera kumpi naye hadi wano kakati bwato yagala kubera kumpi naye wanoto yagala yatino wali lwaki to takuwa wano wano yeye akugamba nino buza ochi Wana tu we, teyagula wo. 101. Simanyi, na iye nyumba jeyandaga, jeyansavira ko center ko ready posti. So nyumba sajisanga wo, ne center sajisanga wo. Katu wano gojo teo kukileiminga wo. Ah, tuze kuatira wochi. Kulaga evidence. Evidence. Yeah. Okay. Natine. Okay. Natine. Mufere. Ugoroza, ha, chenyaga dokumanya uroza. Yes. Tinatine mufere. Yandi bo mufere kubama yangamba ko asoa no genda na kuba receipt ezitali iyo waliwo abana bembalala omuwala bamwita Aisha Tasha bagende basalimu sene baba wa sente Mariam yali abakulira nazijayo na bali azamanya era salimu sale yali yamukola ki nga ya kale yamwesonywa kangambe ko lwabali abana era Maria yagi yangamba mwenyini nga simuwayiriza Nagenda nenkubisa receipt nenfuna obujulizi nembuleta ya Salimu Sale muzeyi Salimu Sale nagamba sente nazibawa ngatete yaziba Kachembuza ezo sente zo nazonna za milioni zo nazobanja Maria Maria zonna wazimu wa mulundi gumuba ezo milioni 72 nasindika mulundi gumu zonna zona akwata nozisindika na Omwana ya Western Union mugundi mu Western Union zonna nozala nezija mulundi ezajira kwa account ye Zajja ziri omwana zi yasindika lukasavu keri nikavamu milioni mukaga n'emitwalo 10 n'ensindika obukadde bubiri nebuvamu milioni bbiri n'emitwalo 9 ne mugamba kwateke emitwalo aga agawe bange yali agenda traveling nga talina simu kati yesi bakumusajja mbu sente ze namusindikira mbu yanazitisikisamu omusajja nayo oli alina baganda be n'abamukolera ku bintu balamu bange buli kimu bakimanyi Ne ku polisi abaddawo obujulizi mbu yaziwa oli mugambye njagaleeta obujulizi ate agamba saazi musindikira yansindikira omuntu n'omusajja waali tujja mukubira ayogera amazima. Kakati mukwano kye njagala okubuuza nga ebintu bino ku mufo ky'okubeera mawulire nga tumaliriza njagala kubuuza
Ongambe no babazala babiri. Yes. Nayenga mukula temuina yo abenganda bimwakola ko bamugamba no botuba tufunye kizibu. Abasobola tutuza ko ngaba we bali at least ngabo ngamba no mikwano ga ngamkwa obaba no bebatukuze no family ya tukuza ka twalobe tutwalanga anko walobe tutwalanga senga something like that. Muri just babiri. Waliyo anti wa falichitwe. Mukazi munakutasa kusobola byafe kututuza. Tulooza katibwe banga mumanyi tine nakubweto weri. Sije kisera. Mkule mekule ole kena wakugama no Maria muta sicha mumanyika sister wangi obane Maria muna sicha tachantua langa sister mwe mumanye na kuya mungama bidu mumanye no nukafa ono yaziko ono ono wafa ono yaziko ono chemba denge za konyo na nkole mkule mbio nabi ya nkoze zenesi gara ndi kuru na ye Maria mu sicha ya gara Maria mu ya gara ogena kule chike chicho mkule nga siranye meibia ya gara mbenga mange woyaba ne mama yalina yaliye mtusa kwechu. Okay, program zula mazima na kuchana ya fea zula mazima isuwesa. Bote ya ututambude. Ndi umaru kakande, mchalo unatoge na kigeza kwa tulabinga tumutasa, tumuyamba, tulabinga wachishukula mwijo. Otherwise, mwena mwena nga yetukola. Until next time, nenda signing out nti wole. Bote ambula wote. Nti wachisho wachiri. So, tukichugenda ukola, mchalo unungabwa kugambie. Ye enyumba agama no tacha ajagala na hinzi ajagala asigale mwenyumba because all in all mwalese mungu magendo kuwera duma ruka kande tule mtesa kora Derek chintu chunga wotila wavote enyumba jivali wa mzimbina wechito weri eno Mariam ya sindi kila mchalo nunga mfere lako na wagamba chino ya mzimbide na mfere lako wagamba ya mzimbide jola jitokala bangu siwa nyo na mba na cheo kundi ya matawali ya mcheyo nti omuntu kwa vere yonga kugamba ntino sima nyene nyumba ya mzimbide kwa lo hudo huge kama yo mtu mna lo kulaba chitufu ya zimbide chitufu yeyo kwa katika tunundo mchalo ni papulazi wa mwa debi singa tabadenze mchalo wada agenda sula mkomera singa tabadenzi chofula batuleseyo Mariam era tuwezo vya nyuna masikali nga tebaga na kamera muleseyo wanaba kilizo kusasula sente zo mchala aveyo nze chenja gala chilichimu okulaba nga polisi erude okumpa oda emenye nyumba nene vwe gano okumpa oda nyumba yotu njafune ingeri jetumenya mwa nyumba omchala ingire mwa nyumba ye. That's what I have decided. Umaru Kakande, until next time, bye bye, I sign out.